إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Sasa kutendereza Allah subhanahu wa ta'ala akumutendereza n'amatenda malungi era majuvu agamugwanidde Allah waffe mulungi w'ekitiibwa eyatutonda n'atuteeka mu nsi wano ng'ensonga lwaki yatutonda okututeeka mu nsi wano kubeera nga tumusinza. That is the sole purpose of our life in this world. Kubeera nga tumusinza mu bwomu bwe tumwawule obutamugattako kintu kirala kyonna. Era y'ensonga lwaki yatutumira ababaka nga n'omubaka yasembayo mu babaka be yatuma okujja okulungamya abaddu okubazza ku kkubo eggolokofu ye mbaka waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam gatuwanjagira Allah subhanahu wa ta'ala amuseeko okusaasira okuyitirivu n'emirembe nga bibunira ddala abantu b'ennyumba ye ne basahaba be n'abo bonna abaamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga. Baddu ba Allah bulungi abakkiriza kyengera ky'amaanyi okuba nti tuli mu nsi eno Allah subhanahu wa ta'ala gye yatonda ne tuba nga tuli abamu ku abo Allah subhanahu wa ta'ala be yasalawo n'alonda mu bangi n'abawa obuluŋŋamu. Tukakasa nti tuli ku buluŋŋamu biizinillah. Obuluŋŋamu obwo bwe tuliko tomala gabufuna. You don't choose yourself. Allah subhanahu wa ta'ala yakusalirawo n'agamba ono muwadde obuluŋŋamu ono sijja bumuwa. Kyova olaba Abu Talib taata wa nabbi omuto awamu n'okuba nga yakolerera nnyo obuyisiraamu ffe tuyinza okwecekinga bwe tuti n'olaba nga toyina kyokoleredde buyisiraamu imijjenu obuyisiraamu ng'obuyisiraamu eddiini y'obuyisiraamu nga toyina kyobukoleredde kuba byonna byokola ebisinga obungi bidda gy'oli gwe nga ggwe naye nga temuli masulaha gadda eri umma nga umma y'obuyisiraamu imijjenu. Naye Abu Talibi yayimirirawo between abakuraishi abakafiri ne mutabani we Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'agamba nedda temujja kumukwatako kuba batuko kumugamba nti nno tuwe omwana oyo tumutte ffe tukuweeyo abaana abalala mu batabani baffe babeera abaana bo. N'alema amakulu Allah subhanahu wa ta'ala yamuyisizaako nnyo okuyimirizaawo eddiini y'obuyisiraamu mu kaseera akazibu naye yamumma obuluŋŋamu era n'amusuula mu muliro. N'olwekyo gwe toddaawo ne weeyibaala nti nze alhamdulillah bajjajjange bajungute oba weerimba sanyuka jaguza ogambe nti alhamdulillahi alladhi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Atenderezebwe oyo eyannuŋŋamya saali wa kuluŋŋama wabula kusiima kwe. Wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Tetwali ba kuluŋŋama
wabula twalungama lwa kusiima kwe n'atulungamya n'atulaga obuyisiraamu. Ate ekisinga obulungi ennyo kwe kuba nti yatulaga obuyisiraamu obutuufu. Obuyisiraamu obutuufu bangi bakilaiminga okuba nti basiraamu naye nga mwana wattu batambulira mu bubuze, naye nga bakilaiminga okuba nti nno bayisiraamu. N'olwekyo gwe bw'abanga Allah subhanahu wa ta'ala yakulungamya n'akulaga obusiraamu obulungi, obusiraamu obutuufu, ng'okolera ku Qur'ani ne Sunna, ekyo kyengera ky'olina okwebaza ennyo Allah subhanahu wa ta'ala. Mu aya yaffe gye tusookerako bwe tuba tusoma mukaddima, ndowooza muwulidde nga ngiddiŋŋana, kuba bwe ntandise ogisoma ne nfumiintiriza enkomerero yaayo. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wala tamutunna illa wa antum muslimun, temutuukibwangako okufa okujjako nga muli bayisiraamu. Oluvannyuma lw'okuva waggulu ng'akugamba nti nno ya ayuha alladhina amanu, akoola bakkiriza, ya ayuha alladhina amanu, obaye mu abakkiriza, ittaqullah, mutye Allah subhanahu wa ta'ala hakka tuqatihi, obukakafu bw'okumutya, mumutye mu bukakafu bw'okumutya. N'alyoka agamba nti wala tamutunna illa wa antum muslimun, temutuukibwangako okufa okujjako nga muli bayisiraamu. Ensonga eyo nkulu nnyo baddu ba Allah. Abu Talib gwe tubale twogerako, Nabbi sallallahu alaihi wasallam, imagine Nabbi sallallahu alaihi wasallam ajja waali ng'ali ku deathbed, amukaabirira mugamba nti kale gamba bugambi nti la ilaha illa Allah. Tumanyi shahada erina ebitundu bibiri, naye mugamba nti gamba nti la ilaha illa Allah. Ekigambo ekyo bw'ona okyogera ngenda kukuwolereza nakyo mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yalema. Lwaki? Allah subhanahu wa ta'ala tiyamuwa bulungamu, tiyakimwagaliza n'akamu n'akeddagala. N'olwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, sajuka jaguza bw'abanga Allah subhanahu wa ta'ala yakuwa obulungamu, si magezi go. Baganda nga Bayisiraamu, njagala buli omu afumiitirize nnyo ekigambo ekyo. Enkomerero oyo egenda kubeera etya? Wali okirowoozezaako? Olya, onywa, weeyagala, oli Muisiraamu, osaala, osiiba, oyambala ekkanzu, oteekako n'enkufiira, alhamdulillah. Naye ddala okakasa era olowooza nti bw'otyo bw'onoogenderera okutuusa ku ssaawa eri omukaaya w'ebiwooma lw'anaakukyalira? Wali okirowoozezaako? N'olwekyo tufumiitirize nnyo. Lwaki Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti wala tamutunna illa wa antum muslimun, temukkirizanga okutuukibwako okufa okujjako nga muli basiraamu. Lwaki? Nti oyo yenna avudde mu nsi muno, malakul mauti gwekwatiriza ng'ali mu mbeera etali ya Buyisiraamu zimusanze, azikiridde, afaafaaganiddwa fi dunya wal akhirah. N'olwekyo twekuume, tulwanyise nnyo mu bisitaani, nga tulwanirira nnyo enzikiriza yaffe. Ekisookera ddala, kabuliyo gikolerere ggwe nga ggwe, tozimbira kabuliyo ku muntu gundi oba gundi. Kabuliyo gikolerere ggwe nga ggwe, kuba ogenda kugibeera mu bwogu. Nze nga siriiyo, oli kojja nga taliiyo, n'omulala yenna nga taliiyo. Abalibeerawo nga balamu bagenda kuwerekera, bagende bakuziike, bakusaalire. Naye bino byonna bye bakola, okukusaalira, okusabira edduwa, bigenda kukugasa nga gwe wennyini weesimira omusingi Allah subhanahu wa ta'ala mwajja okuyisa ebintu bino bye bakukolako oluvannyuma lw'okuva mu nsi okukugasa. Bw'obanga teweesimira musingi gwe wennyini, bw'oba teweesimidde musingi, Allah mwajja kuyisiza bino bye bakukolako oluvannyuma lw'okufa okukugasa, tebisobola kukugasa ne bwe kiba ki. Ate olaba Abu Talib bw'amala okufa, Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti nno nja kumusabira paka Allah lw'anaŋŋaana, era Allah subhanahu wa ta'ala n'amugaana.
lwaki yamugaana? Kuba teyasima musingi gwa kuganyulwa na bino ebigenda okukolebwa oluvannyuma lw'okuva mu nsi kwo. Bino ebigenda okugasa tebigenda kuyamba okujjako nga weesimidde musingi. Nolwekyo Abu Talibi teyeesimira musingi kujja kuyimirira muzimbo guno ogw'ebyo ebigenda okujja oluvannyuma lw'okuvaawo okwo mu nsi. Nolwekyo enkuyanja n'enkuyanja z'abantu wadde abasajja abo babadde 100 nga temulina omwe akola shiriki ne bakusaalira, tekirina kye kijja kuyamba nga gwe wennyini ofudde toli musiraamu. Kuba osobola okufa fe abasigadde ku nsi nga tulowooza nti oli musiraamu era ne tukusaalira, tuba tetulina musango gwe tuzizza mu maaso ga Allah. Wabula be tumanya nti toli musiraamu naye ne tugenda maaso n'okukolera bye tuteekwa okukolera nga tubikolera musiraamu, ate awo tufuna omusango. Naye wano be tuba tetumanyi gwe olina ebintu bye obadde okweka, obadde n'ebibbo mu kitanda ebyebigali, obadde ogenda ekiro nga weekweka n'ogenda mu ssabo. Ebyo byonna fe abatabimanyi tetulamulwako ku ebyo bye tubadde tutamanyi. Naye gwe nnyini kubikola obeera obimanyi, era mu kaseera kali ojja kuba okimanyi nti bamalayika bano abazze okunkyalira ebyenyi byabwe biddugala. Lwaki? Ddala kituufu sibadde musiraamu, ddala sibadde musiraamu. Naye wulira bw'ogenda okusiraanira mu muliro, wulira bw'ogenda okusiraanira mu muliro khuludan abadiya, emirembe n'emirembe, ng'obadde ne every opportunity okwesimira omusingi osobole okubanga oyambibwa n'abaana abasigadde ku nsi. N'olwekyo baddu ba Allah, aya eyo njiddiŋŋanye just to emphasize obukulu bwayo nga nfumiintirizaamu naawe ekyenjagala ofumiintirize muganda wange, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allahu subhanahu wa ta'ala yakutonda, teri yakutegeera kumusinga akugambye nti tokkiriza okutuukibwako okufa okujja ng'oli Muisiraamu. Yeye nnyini ye yatonda omuliro nga gwe gulimu ebibonerezo eby'okubonereza abo abavudde ku nsi nga bajooga Katonda. N'olwekyo amanyi bulungi obukambwe bwagwo. N'olwekyo baddu ba Allah balungi abakkiriza tutye Allah subhanahu wa ta'ala mu bukakafu bw'okumutya, tumugondere mu ebyo by'atulagira okumugonderamu, ate era tudduke zambwa okuleka ebyo byatuganye. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Allah subhanahu wa ta'ala mwaya eyo eri mu surati al-Hashr aya 7 aduga nti wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyaba abawadde mu kitwale, ate kyaba abaganye wama nahakum anhu fantahu, kyaba abaganye mukireke mudduke zambwa. Teyakomaawo n'agamba nti wattaqullah, mutye Allah subhanahu wa ta'ala, mutye Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha shadidul iqab. Mazima ddala bwe muneesuulirayo gwa naggamba ne mutatya Allah subhanahu wa ta'ala oluvannyuma lw'okuba nti abawadde ekiragiro, omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bw'abalagira ekintu mukikole, ate bw'abagaana ekintu mukireke, okukuba kugondera Allah subhanahu wa ta'ala. Kati n'agoberezaako ga nti wattaqullah, mutye Allah subhanahu wa ta'ala. Lwaki? Inna Allaha shadidul iqab. Allah subhanahu wa ta'ala mukubonereza mukambwe nnyo. Ebibonerezo bye byalina byateekedde abajeemu abamujeemera ku nsi kuno mu kaseera kali ak'oluvannyuma nga tokyalina woddukira. Allahu akbar, bikambwe nnyo. Bwoddayo n'otunuulira Nabbi sallallahu alaihi wasallama ebintu bye yalaba mu bulamu obwa barzakhi ng'abantu babonyaabonyezebwa, abali ba riba, abenzi, aba buli kika,
nabbi sallallahu alaihi wasallama yagenda alagibwa nga bamulaga nti yoyo gwolabye yakolanga bwati eyo sije njagala okugenda naye njagala kulaga nti nabbi sallallahu alaihi wasallama naye yennyini yatya kyofalaba nti yatugamba nti no singa mwali mumanyi byemmanyi mwandibadde museka kitono nnyo ate mwandibadde mukaaba nnyo kuba ye yali amanyi omuliro Allah subhanahu wa ta'ala yamutwala n'agumulaga n'amulaga n'ejjana yali amanyi ekiri mu jjana n'ekiri mu muliro n'obukambwe bwago n'olwekyo Allah subhanahu wa ta'ala mukambwe nnyo mu bibonerezo bye tazanyirwako kati atulagidde nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyaba bawadde mu kitwale kyaba abaganye mu kireke era n'atugamba mu surati Nur falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi begendereze bekeke ababawukana ku biragiro bye kuba munagenderera n'okwawukana ku biragiro bya nabbi sallallahu alaihi wasallama an amrihi eno dhamiru eddakwani kumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwayogerako an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun adhim bemutegendereze nimugenda maaso n'okujemera omubaka ne mwawukana ku ebyo byabagamba Allah subhanahu wa ta'ala ajjabba saako an tusibahum fitnatun ajjabba letererikemu ajjabba leteregezo abavunuzi ba Qur'an batugamba an tusibahum fitnatun Allah subhanahu wa ta'ala ajjabba tera shiriki mugwe mu shiriki kyekidirira au yusibahum adhabun alim bwana bakutaliza wano ku dunia nga takugezeseza takuteredde bigezo togenda muwona wali yawmul qiyama an tusibahum adhabun alim ebibonerezo ebikambwe bikulindidde yawmul qiyama natugamba mu surati Nisa waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda oyo yenna yawukana ku mubaka oyo yenna akuba yamabega ku mubaka byabagambye min ba'di ma tabayyana lahu al-huda oluvanyuma lw'okuba nti obulungamu bumaze okumweyoleka obulungamu bumaze okumweyoleka abutegedde Allah subhanahu wa ta'ala abumulaze wayattabi'u ghayra sabili al-mu'minin nasalawo okugoberera ekkubo eritali lyabakkiriza abavunuzi ba Qur'an batugamba ekkubo eritali lyabakkiriza abakkiriza be bani Allah subhanahu wa ta'ala bayogerako wano basahaba ba nabbi sallallahu alaihi wasallam ekkubo lye bakwata naffe lye tulina okukwata Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti nuwallihi ma tawalla tumulekerayo eyo gy'abatunudde anti asazeewo okuleka kkubo ly'abakkiriza n'agenda n'eritali ly'abakkiriza tumulekerayo eyo gy'abatunudde wa nuslihi jahannam naye okuleka kwakulese si kwa mirembe teweyibaala nti akoze eki andese wa nuslihi jahannam tugenda kumusuula muliro jahannam Allahu akbar badwa Allah bulungi abakkiriza aya ezo zonna njagadde tuzeyambise okutegeera obulungi ensonga gye njagala okwogerako Allah subhanahu wa ta'ala baswahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallam yabapraisinga yabogerako mu surati Tauba nti wasabiquna al-awwalina min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم سورة التوبة آية 10 والسابقون الأولين n'abo abaakulembera abo abaasookayo mwabo abaakulembera muki mu kukkiriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal muhajirina mu basenguse abalekayo amayumba gaabwe abalekayo ebyobugagga byabwe nga bw'olaba Suhail al-Rumi
yali musajja mugagga naye yasalawo okusenguka bamukwatiriza akute safari agenda bamugamba wa Suhaib obadde wano munaku jjojjo wano twakwaniriza n'ofuuka wa muffe ogagga wadde kati ate osazeewo genda kusenguka genda wa Muhammadi n'ebyobugagga byaffe byonna yabagamba nti byabugagga bye mwagala mugende mu kifo gundi ebyobugagga mwe biri naye nze mundeke ngende sina kyembeetaaza nonga nti genda wajja oli kabwera era genda ng'oli kabwera ebyobugagga byaffe bireke nasenguka n'agenda beerekereza lwaki lwa busiraamu wal answari ne ba answari abataasa ba nabbi sallallahu alaihi wasallama bamugamba ntujja kuprotectinga biidhinillah jangu nabbi sallallahu alaihi wasallama waayitawo akabanga ng'agenda abuuza ebika by'abantu abazze mu hijja munaasobola okutaasa omubaka wa Allah bangi nga balina bye basaba bano bamubuuza kimu nti okuprotectinga okusengukira ewaffe tukukuume tukutaase biidhinillah tufunira wa yabagamba aljanna kigambo kimu aljanna mujja kufuna ejjana olw'okuba obusiraamu bwali bumaze okubayingira mu bifuba bagamba nti obwo busuubuzi bwa kika kya waggulu tukkiriza kati Allahu subhanahu wa ta'ala abapraisinga takomaawo kwabo wabula agamba nti walladhina ttaba'uuhum bi ihsaani n'abo bonna abagoberera baswahaba bano mu bulungi radiyallahu anhum Allah subhanahu wa ta'ala yabasiima waradu anhu nabo ne bamusiima wa a'adda lahum jannatin tajri tahtiha al-anhar yabateekerateekera ejjana erimu emigga egikulukuta khalidina fiha abada ejjana eyo bagenda gibeeramu emirembe n'emirembe temuli kunakuwala temuli kunyiiga temuli kukolondola temuli gendako manju mirembe na mirembe Allah subhanahu wa ta'ala unzikanga agamba nti dhalika alfawzul azim okwo nno kuwangula kw'amaanyi nolwekyo tugoberere basahaba ba nabbi sallallahu alaihi wasallama tujja okusobola okutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ng'atusiimye kuba be batuufu okugoberera nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba iyyakum wa muhdathatil umuri mbekesa ebintu ebigunjeewo fa innaha dalalatun mazima ddala ebintu ebyo bubeera bubuze faman adraka dhalika minkum fa alayhi bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu alayha bin nawajid oyo yenna alibasanze ebintu ebyo ebigunje mumwe yenna alisanga ebintu ebigunje fa alayhi bisunnati yekwate ku sunna zange eno liwaya oba enjatula eno yanjawulo kweyo gye tutera okusoma bulijjo tewewuunya naye Sheikh Rasrani yagireeta mu kitabo kye tuli mu kusoma mu kitabo kye Da'aim min Haji Nubuwa tuli ku lugendo lwaffe olw'omusomo gwe twateekako omutwe ogugamba nti tulagirwa kwekwata ku mazima nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba oyo yenna alibasisinkanya ebintu ebyo ebigunjeewo ebyobubuze fa alayhi bisunnati yekwate ku nkola yange wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin ne ku nkola y'abo bagenda okunzirira mu bigere abalungamizibwa beo betubali tuogerako mu aya eyo eya surati Tauba n'agamba nti addu alaiha bin nawajid muli wayi ndala agamba tamassaku biha muginywerereko nnyo addu alaiha bin nawajid mugirumiseeko magego Sheikh agamba arraddu ala al-mukhalifi okuzzaayo obubuze bw'abo abaawukana ku bigambo by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne aya ezo nga bwe tuzirabye okuva eri waggulu
watahdhiru min ahli albid'i n'okutiisa abantu n'okubalaga obubi obuli mu kuzuula mu ddiini n'obubi obuli mu kwekwata n'okukolagana ne bannabida asulun min usuli ahli sunna kikolo mu bikolo byabo bannannyini kwekwata ku sunna ahli sunna wal jamaa. Sheikhul Islam yagamba, Sheikhul Islam rahimahullah yagamba nti wa mithlu a'immatil bid'i min ahli al-maqalati al-mukhalifati lil-kitabi was-sunnah ba imam babo bannannyini kuzuula mu ddiini era abaawukana ku kitabo kya Allah ne sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama aw al-ibadati al-mukhalafati lil-kitabi was-sunnah bakola ebikolwa ebyokusinza naye ng'ebikolwa ebyo byawukana ku Qur'ani ne sunna fa inna bayana halihim okwolesa embeera zaabwe wa tahdhira al ummati minhum n'okutiisa ekibiina kya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama okubalabula n'okubawoninga nti kaliisa mubuze era abuza abantu wajibun kyampaka bittifaaqi almuslimina nga kyegattibwako abayisiraamu bonna nti kyampaka. Bw'agamba nti kyegattibwako abayisiraamu ategeeza abamanyi bakyegattako nti kyampaka wajibun okwolesa obubuze bwabwe. Agamba hatta qila li Ahmada bun Hanbali okutuusa olunaku lumu Imaamu Ahmad bun Hanbali rahimahullah yagambibwa oba yabuuzibwa ekibuuzo kino kikulu mukitunuulire. Yabuuzibwa nti arrajulu yasuumu omusajja musiibi wa yusalli n'okusaalasaala wa itakafa era atula ne itikaafu fa innama ahabbu ilaika aw yatakallamu fi ahli albid'i. Omusajja ono akola ebyo byonna yeemalidde ku kusiiba ku kusaala atula ne itikaafu naye nga tayogera ku bannabida. Kati ambuuza nti omusajja ono ye mulungi gy'oli gwandibadde osiima gwandibadde oyagala aw yatakallamu fi ahli albid'i oba wandyagadde omusajja oli ayimirira n'ayolesa obubi bw'abazuula mu ddiini era n'aboogerako n'awooninga abantu ku mbeera eyo. Faqaala ono Imaamu Ahmada ibn Hanbal ayanukula n'agamba nti idha swama wa swalla wa atakafa omusajja bw'asiiba n'asaala n'akola itikaafu ebyo byonna birungi fa innama huwa li nafsihi ebyo bibeera bibye bya mwoyo gwe. Mujjukira ekigambo kye nabagambye emabega nti osobola okwetunuulira bw'oti n'olaba nga buli kyokola kikyo nga tewaliwo kyokoleredde ummazi umma. Kati Imaamu Ahmad akyagamba nti ebyo byonna byakoze omusajja oyo bibye. Wa idha takallama fi ahli albid'i wabula bw'ayogera ku bannabida n'alaga obubi bwabwe n'ayolesa ensobi ze bakola fa innama huwa lilmuslimina ekyo ky'abaakola kibeera ky'abasiraamu bano bonna kuba abantu bangi baabaataasizza okugwa mu nsobi ziri. Wa hadha afdalu ekyo nno kyekisingako obulungi ku biri ebibiri byamubuuzizza. Fabayyana anna nafa hadha amun lilmuslimina fi dinihim. Sheikh Rasulani akugamba nti Imaamu Ahmad ayolesezza n'atulaga nti omugaso guno gubuna abasiraamu bonna ku ddiini yaabwe min jinsil jihadi fi sabilillah okwo okulwanyisa n'okuvumirira n'okwolesa obubi bw'abannabida ekyo kiri mu muteeko gwa kulwana mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala. idh tatuhiru sabilillahi wa dinihi wa minhajihi
wa shari'atihi. Kuno is just cleansing, kulongosa kubo lya Allah subhanahu wa ta'ala, wa dinihi ne diniye, wa minhajihi ne system kwe tutambulira. Tulina manhaji kwe tutambulira je tuteekwa obuteeko kubanga tugoberera erwa eyo eyaba ahli sunna wal jamaa. Kyovola batugamba nti twekwata ku basalafu abakulembera be batuyigiriza. Abakulembera kwabo be baluwa be basahaba ba nabbi sallallahu alaihi wasallama. Nabbi sasama yagamba khairul quruni karni, omulembe ogusinga obulungi gwange, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Emirembe esatu al-qurun al-mufaddala, emirembe giri esatu egyasukkulumizibwa. Oluvannyuma lw'egyo emirembe nabbi sasama yagamba nti ebigenda okuddirira awo togge. Seeka agamba nti kuno okwogera ku bantu abo abannabideya n'olaga obubi bwabwe kuba kutukuza kubo lya Allah subhanahu wa ta'ala, kutukuza dini, kutukuza system, kutukuza sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadafu wabagi haulai wa udwanihim ala dhalika. Balumbagana chi? Balumbagana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, balumbagana enkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nga bwola bakalisa bwe yagenze wale nnyo okulumbagana edini ya Allah subhanahu wa ta'ala n'enkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, n'avuma n'abamanyi nti abamanyi abategeera tebakyalina mutawana ku bino ebintu bya mawuledi, n'atemerera abamanyi nti seeka waabwe yayisa fatwa, yawandiika fatwa ze baziwandiika majmu fatawa. Ani alina majmu fatawa? Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Mbu yakakasa mawuledi nti ya muddini, era n'amuteekako nti yagamba nti kuba yagambye nti Eliyazi balina wiki namba gye bakuza wiki namba ya Muhammad ibn Abdul Wahhab. Mbu seeka waabwe yagamba mbu oyo seeka waabwe yaleeta obuwahabi wano. Mbu bakuza wiki namba. Bwe baba nga bakuza wiki namba, kati ate olwo fa bakuza amazaalibwa g'omutanda. Mbu seeka waabwe oyo baamubuuza, seeka ekintu kino ekyokukuza wiki namba nga tukuza wiki ya Muhammad ibn Abdul Wahhab okyogerako ki? Mbu yabaddamu n'abagamba mbu wajibun, kyampaka, wa takarrubu ila Allah, era kibasembeza kumpi ne Allah. Banange sabasomera fatwa ya Sheikh Ibn Baz n'ebigambo yayogera kubikwatagana ku mawuledi, n'agamba nti Imamu Nawawi, Ibn Taymiyyah anti mbu be baseeka baabwe, mbu Ibn Taymiyyah ne Ibn Hajar al-Asqalani mbu bonna bakonfaminga nti mawuledi ya muddini. N'agamba mbu Ibn Taymiyyah alina kawulani, mbu alina ebigambo bibiri, mbu alina kadimu ne jadid. Mbu yabigaana eri mu kadimu mu bikadde ng'akyali Sham. Mbu naye mu kawulu jadid yakkiriza n'agamba mbu wajibu okusoma mawuledi. Wadafu bagi haulai wa udwanihim ala dhalika wajibun ala al-kifaya bittifaqi al-muslimina. Okuzzaayo obulimba bw'abantu abo n'obulumbaganyi ku bintu ebyo bwe bityo wajibun, kyampaka, ala al-kifaya bittifaqi al-muslimina. Ala al-kifaya amakulu nti omu oba babiri oba basatu bwe bavaayo ne batuukiriza ensonga eyo ne balaga, kitegeeza omusango guvudde ku umma y'Abayisiraamu. Naye bonna bwe basirika obusirisi, abazuuzi ne bakwata akati ne beeriisa nkuuli nga tiwaliiwo anyega, Abasiraamu bano bonna bafuna omusango. Kati oyinza okugamba nti lwaki Dokita Kaliisa tumwogerako? Kuba lwe yangamba wano nti lwaki nayogedde ku Dokita Kisuule, kuba nabakubira ekifaananyi ne mbagamba badokita babiri, badokituru babiri. Waliwo Dokituru Abu Abdillah Muhammad bin Said Rasidani hafidhahullah, waliwo ne Dokituru Kisuule Allah mulungami. Ne mbagamba nti Dokita Rasidani ne mbasomera ebigambo byagamba ku dduwa z'abafu.
nembaliza n'ebigambo bya Dokita Kisuule byagamba. Kati nembuuza nti kati ffe abagoberezi tuyina kutwala byani? Kuba omuntu Allah subhanahu wa ta'ala yamuwa amagezi agasobola okulaba ekituufu n'asalawo nti ngenze na kino. Kyovola nti abagoberera abantu bwe bati abagoberera zimawuledi naki bagoberera kwagala kwa myoyo gyabwe, tebagoberera mazima nedda. Era deep down mu mutima gwa ayina ekimugamba nti kino kikyamu naye genda ne flow. Kati oyinza okubuuza nti lwaki tumwogerako? Lwaki? Seeka atugambye nti teeka okubwogerako. Kati wuliriza. Wa idha kana ar-rajul mubtadi'an yad'u ila aqaida tukhalifu al-kitaba was-sunnah, bwabeerawo omusajja nga bw'olaba Anas Kalisa. Kuba Anas Kalisa agenda ku TV open space, ensi yonna egikola ki? N'ayogera by'ayagala okwogera n'okuvuma n'avuma, ng'avuma abasalafu ng'era bwe yavumye. G'otunuulira vidiyo abaabadde Indonesia yagambye millions, miliyari, kyekigambo kyeyakozesezza. Procession took 6 hours olw'obungi bw'abantu. Abaffe obungi bw'abantu kitegeeza mazima. Ddayo wetegereza Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala buli lwayogera ku bantu abanja abogerako ki? Bubi. Katuli wano mu nsi we tuwangalira ffe. What is the majority of the people? Siba kafiri. Kati kitegeeza nti no be bali ku kituufu, be bali ku mazima. Today waffe Uganda, bani abasinga obungi? Siba kafiri. Be bali ku mazima. Tugende the whole universe. Bani abasinga obungi? Kitegeeza nti be bali ku mazima. Obungi bw'abano kifuula kitya mawuledi okuba nti no ntuufu. Seeka agamba nti omusajja afaanana bw'atyo mu butadani muzuuzi mu ddiini yad'u ila aqaida tukhalifu al-kitaba wa sunna, ng'akowoola abantu okugenda eri enzikiriza eyawukana ku kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala ne sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa yukhafu an yudhalla an-nasu bidhalika, ng'omuntu oyo mutya nti ajja kubuza abantu olw'ebigambo byebyo. Agamba nti bayyana amurahu linnasi liyattaqu dhalalahu. Tulina okwolesa twogera ne tumwanika mu bantu olw'ebintu bino byakola, obulimba buno bwayolesa, ebintu bino byakoolerako abantu okgendamu ebyawukana ku Qur'ani ne Sunna. Tulina okubyolesa eri abantu olw'okutya obubi buno obubuze obumuvaamu, abantu bano baleme kubugoberera. Wa ya'lamu halahu, abantu bamanye embeera z'omusajja oyo. Kyova olaba nti abalongoofu baatukulembera omulyango gwa jarh wa ta'dil irimu eyo. Bannahadiisi singa tebaakwata kkubo eryo, obutwa bwandibadde buyitirivu mu ahadiisi za Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Naye ogenda n'otunuulira abasajja nga basunsula chaini za hadiisi ne weewuunya n'okwewuunya, ne bagamba nti oyo gundi yawangalira mu kitundu gundi naye kazaabu yalinga mulimba. Lwaki? Ku protectinga ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuba ahadisi za Nabbi sallallahu alaihi wasallam bubako buvudde eri Allah subhanahu wa ta'ala. We cannot allow ebigambo ebyo okubeera contaminated n'obutwa. Yensonga lwaki bayitiriza nnyo obukambwe ku nsonga eyo. N'olwekyo okwolesa obubi bw'abantu nga Kalisa kiri wajibu. Sheikh agamba nti abantu tulina okubamanyisa embeera z'omuntu oyo. N'olwekyo okwogera ku muntu ng'oyo tetuyina nsobi yonna gye tuba tukoze, wabula tuba tuprotectinga ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutaasa baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala kugoberera bubuze obw'abantu abafaananako bwe batyo. Sheikh agamba nti wa idha ra'aita ar-rajula yukhasimu fi dini llah wa yujadilu fi kitabi llah, bw'olabanga omusajja ng'akola entalo mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ng'awakanawakanira mu kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala,
فإذا قيل له قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ng'omuntu oyo bw'agambibwa nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba qala hasbuna kitabullahi, omuntu oyo n'akuddamu n'agamba nti Qur'ani etumalira, fa'alamu annahu sahibu bid'atin, omuntu oyo kimanye nti nno omuntu oyo muzuzi mu ddiini. Wa idha ra'aytahu yamdahu al-falsafa, bw'onoolaba omusajja oyo ng'apraisinga amakulu ng'awaana ng'agulumiza philosophy wal handasa n'erimu eno ya engineering, wa yamdahu alladhina allafu alkutuba fiha, era nga agulumiza nnyo bannannyini irimu eyo, bannannyini kumanya ebyo ebyawandikibwa mu bitabo ebyo ebya philosophy nakinaki, agamba nti no fa'alamu annahu dhallun. Anas Kalisa bwe yamaze okwogera ku bya mawuledi, pulezidenti anamugamba tulina ebibuuzo bingi, sheekhe tulina ebibuuzo bingi. Ekibuuzo ekyasoose bamubuuziza nti nno civil marriage ekkirizibwa mu ddiini, ebigambo byayogedde bigwira ddala mu statement ya sheekhe eno gyayogedde nti apraisinga baani bannannyini philosophy. Sheekhe agambye nti bw'olabanga omuntu awaana agulumiza abantu abo, manyanga nti nno mubuze. Sheekhe agamba nga tumaliriza ebigambo bingi tukombako bukombi, ebigambo bingi Sheikh Raslan hafidhahullah byewandiika bikwatagana ku nsonga eyo. Agamba qala ulamau ahli sunna, abamanyi baffe betwekwatako, ono Kalisa babadde avumirira, babadde ajwetekako ebikyamu, batugamba nti laisa fi dunya mubtadi'un, ku dunia kuno tekuliiko muzuzi yenna mu ddiini, illa waqad nuzi'a halawatul hadithi min qalbihi, okujjako ng'omuntu oyo yajjibwa obuwoomerevu bwa hadithi mu kifuba kye. Agamba wataraku mujalasati ahlil bid'i, okuleka okutuula n'abantu abo, wa muasharatihim, n'okuwangaala nabo, sunna, kiri mu nkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallam, li alla ta'alaka biqulubi dhu'afa'il muslimina ba'dhu bid'atihim, lwaki abantu abo betutaabakyawe na kubasenguka na butakolagana nabo, tutya kiyinza okuviirako emitima gy'abamu ku Bayisiraamu okuba nti nno gigonda ne ginafuwa olw'ezimu ku bidaa zaabwe. Kubanga bannabbidaa batandika okwogera, omuntu atamanyi ddiini avaawo amatidde nti bye boogera bye bituufu. Wa hatta ya'lama nnaasu, era tuteekwa buteekwa okumanyisa abantu annahum ahlul bid'a, nti abantu abo basuuzi mu ddiini. Wali alla takunu mujalasatuhum dhari'atan ila dhuhuri bid'atihim, olw'ensonga nti abantu bano betutaaleke kutuula nabo, betutaaleke kubeera nabo, ne tugenda bugenzi mu maaso n'okubanga tubeera nabo, era nga tetulabawo kibi kyonna, kijja kuviiramu okuba nti nno okubeera kwaffe nabo kwongera kwolesa bid'a zaabwe. Wataruku mujalisati ahli bid'a, okwawukana ku bantu abo okutuula nabo sunna. Katumaliza ne statement yenu. Wakana salaf yuhadhiruna min mujalasati ashabil bid'i, alongofu abatukulembera baawoninganga nnyo, batwekesanga nnyo, beekesanga nnyo abantu okutuula ne bannannyini kuzuula mu ddiini nga bw'olaba abaami abo. Yagambye mawuledi mulimu development, mulimu emigaso mingi, mulimu development, mizikiti mingi gizimbiddwa nga giyitira mu mawuledi. Okujjawo gino egy'omulembe guno
ejjammwe abagenda basabiriza. Bwatyo bwe yagambye nti mmwe abagenda basabiriza. The majority yagambye the majority. Nambuuza nti amasomero nagamba the majority amasomero gonna the majority of masomero gazimbiddwa mawuledi. Owulidde ssebo? N'olwekyo mulimu development. Kuzimba emizikiti, okusomesa abantu eddiini. Kati pulezidenti ku nkomera yamubozeza mbu kati omuntu atagenze ku mawuledi yafiiriddwa ki? N'agamba bingi. Ekisooka yafiiriddwa okubeera ne jamaatul muslimina. Okubeera ne jamaa yabaki? Y'abasiraamu, okumanya embeera zaabwe. Yafiiriddwa okuyiga ebintu bingi ebiyigirwa mu mawuledi ng'okuyiga okusaalira omubaka. Okusaalira omubaka tukuyigira mu mawuledi. Baswahaba babuuza Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti otugambye okusaalira naye tukusaalira tutya? Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abayigiriza butya bwe balina okumusaalira. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Abalongofu abatukulembera baakubirizanga nnyo nga batuwekesa okutuulana n'abazuuzi mu ddiini. Ne bagamba nti la tujalisu sahibi bid'atin, temutuulanga n'omuntu w'omuzuuzi, fa innahu yumridu qalbaka, bw'onootuula n'omuzuuzi kijja kulwaza omutima gwo. Liannahu min alma'alumi anna albid'a min akhtali al-ashyaa'i ala diinillah. Kimanyiddwa bulungi nti okuzuula mu ddiini kye kimu ku bintu ebisingira ddala okubeera ebyakabenje ennyo mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabagamba nti Iburisi ekutandikira ku shiriki, bwekulemwa mu shiriki ezzaako bid'a, bwekulemwa n'eryokedda ku mazambi gano amanene. Kyova olaba Sufyani Thawri yagamba nti nno Iburisi eyagala nnyo omuntu azuula mu ddiini okusinga ono ayenda abba anywa omwenge. Lwaki? Kubanga omuntu akola bid'a la yutabu minha, teyenenya. Lwaki? Anti kyakola kimusembeza kumpi ne Allah. So nga ate gana amazambi amalala kubba, kwenda, yutabu minha, omuntu yenenya kuba abeera awulira mu kifuba kye nti kino kyenkola kikyamu, atuuka ekiseera ne yenenya. N'olwekyo okuzuula mu ddiini kye kimu ku bintu ebisingira ddala okubeera dangerous. Wali anna almubtadi'ina haula'i la yuqbalu minhum sarfun wala adlun, haula'i la yatubu Allahu alayhim. Allah subhanahu wa ta'ala tabasonyiwa kuba tebenenya. Ne bwe baba benenyeza, okwenenya kwabwe tekutuuka eri Allah subhanahu wa ta'ala. Lwaki? Kama fil hadithi athabit an an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, olwa hadisi nywevu enkakafu okuva ku nabbi sallallahu alayhi wasallama ng'agamba nti inna Allaha hajaba taubata an kulli sahibi bid'atin, inna Allaha, mazima Allah subhanahu wa ta'ala, hajaba taubata an kulli sahibi bid'atin. Allah subhanahu wa ta'ala yateekawo ejjiji, okwenenya kw'omuntu azuula mu ddiini tekwambuka kugenda eri Allah subhanahu wa ta'ala hatta yada'a bid'atahu, okutuusa omuntu ono lwava ku kuzuula mu ddiini kuno kwaba aliko. Hadisi eyo eri mu kitabo kya Tabarani al-Mujam al-Awsat namba 1422 min hadithi Anas bin Malik radiyallahu anhu wa sahahahu al-Albani fi sahih at-Targhib wa at-Targhib. Ne Sheikh Albani yaji sahaha mu sahih at-Targhib wa at-Tarhib ku namba 5. Subira bigambe bitegerekese bulungi badwa Allah. Anas Kalisa mubuze abuza abantu, nkubira abantu omulanga abagobereza bamusitamyo. Kigambo kino nakyogerako mu misomo gyange giyise nti faayo nnyo omuddu wa Allah okumanya wawo gye eddiini yo. Tomala gatwala eddiini yo gijje ku muntu gwe weekakasa nti ono ali ku akiida entuufu era taliiko kitendo kya kuzuula mu ddiini. Eddiini yeeno
It's your passport to a better life in the hereafter. Mujjukira omusingi gwe twayogeddeko ku ntandikwa. Omusingi ogwo busiraamu butuufu, akida ntuufu, kugoberera sunna za Nabbi sallallahu alaihi wasallama. Ebyo bw'onoobitereeza omusingi gwo gujja kubeera ggulugulu. Bano abaana basigadde ku nsi ne bakusaalira ne bakusabira bajja kuba bye bakola bikugasa kuba waleka osimya omusingi. N'olwekyo manya wawojja eddiini y'omuddu wa Allah tomala gatwala. Abo abantu bwe batyo tebakubuzaabuza. Kuba pulezidenti yamubuuziza mbu lwaki mwasomesa bintu bino naga twabisomesa naye byali bigenze naye kati bikomyewo era baswadde. Bw'atyo bwe yagambye. Ekirala nkubira omulanga bawali mu bano baseeka bano bentunuddeko bano n'abalala abatandaba abajja okuwulira ebigambo bino nti basiraamu Allah subhanahu wa ta'ala yabasitula amadaala n'abawa n'abaazikako ku irimu ye. Muleme kugituulira, mulungamye abaddu ba Allah, mwanukulenga abantu ng'abo nga bavuddeyo ne bagenda ku TV ne bagenda ku radio ne batandika okupromotinga obubuze, ne batandika okukuba ebituli mu bigambo bya Nabbi sallallahu alaihi wasallama, ne batandika okuvuma abaswahaba. Kuba b'ovuma abasalafu oba ovuma abaswahaba. Y'ensonga lwaki ku ntandikwa eri natandikidde ku baswahaba okubalaga obukulu bwabwe. N'olwekyo bamaseeka mutuyambe, muleme kutuulira irimu eno, muleme kutuulira irimu eno. Subhanallah, Allah atutaase. Bannange bamaseeka muveeyo mulungamye abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yabasitula amadaala mubeere nga musomesa abantu bano abataasobola kuyiga ddiini mu ngeri nga mmwe gye mwagisomamu. Mubataase abantu abafaanana bwe batyo, balina eddoboozi nammwe mukozese eryo eddoboozi ettono lye mulina. Allah subhanahu wa ta'ala ajja dditeekamu baraka lituuke mu buli nsonda, abantu bamanye. Kuba seeka ono bw'anaavaayo n'ono n'avaayo n'ono n'avaayo n'ono n'avaayo nga baseeka abo bamanyiddwa nti bali ku nkola entuufu, ensi ejja kumanya nti buli bubuze ekituufu kye kino. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. وفق الله لجميع لما يحبه ويرضى والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.